mulimu ebirungi ebibawera, mulimu ensozi, mulimu enkuba kwoteeka n'ebirime ebyabala. Abamu benyumiriza kuba mukwano, balala benyumiriza kufuna baana, abamu benyumiriza kufuna sente, nze nenyumiriza kuba muganda. Manyi waliwo ensonga okumpa ennyindo bwe yali atonda, era waliwo ensonga kuba ku kyempisa eyo batwegomba. Kati Obuganda butuuse ne Bulaaya, South Africa ku luno moto, nsidde esenkuka buli mwaka n'ekisaakaate ekyokukuza baana. Walololo nze nalina mukisa okuba Omuganda, leka nsanyuke. Nafuna mukisa okuba Omuganda, leka njoge. Nze ndi wansanya okuba Omuganda, leka nyimbe. Ne Kabaka wange mwali alamula anyiga kanyige. Ebirungi by'okuba Omuganda, wemba binyumya nkeesa n'enduzibya. Olwe lulimi olukyasinze okwogera olusingayo obulungi, gogo yamala ne lutongoza. Bw'otuuka ku bantu bassebo, be basingayo obulungi mwana wa nnyabo. Mukwaniriza abasaana na Medo, oli ayaniriza ne Gwatamanyi nga mujje ku kkubo. Ebika by'Abaganda 5 mu 2 bitugase wamu kuyita Akaganda. Ne mu by'obulimi kumbi tuziwanga, ebyobusuubuzi nga tukolanga kyekyo. Kati senge jenke